Eno ye Luganda Radio Podcast ate nga tukomyewo n'ekitundu ekyokutaano mu lugero lwaffe luno Bonna Baasumagira ekyatuwandiikibwa Dr. MB Nsimbi. Kale katutandike. John kyabeeredde teyalimbanga bantu beyayagalanga okunyagako ensimbi bokka. Nene mukwano gwe Kate yamulimbanga mu bintu bingi. Kale awo nga tannamujja mu ssomero yamugambanga alonye nga basisinkanye ewuwe ekatwe oba mu bbaala oba mu makubo, era nga ne mu bbaluwa amutegeeza nti Kate ddaali gwe wekka gwe muwala gwe njagala mu bulamu bwange bwonna, era siyinza kwabulira oba okwagala omuwala omulala yenna nga gwe wooli gwe njagala okufa obufi. Ebyo byonna yabyogeranga ng'ate alinayo omuwala Feibe gwe yakwana nga tannajja Kate mu ssomero. John Feibe yamusanga mu muzigo mu Ndeeba n'amukwana. Kale nno mu biseera ebyaddirira nga Kate yamaze okuva mu ssomero, John bw'ataabanga mu Ndeeba ewa Feibe ng'ali Naggulu ewa Kate oba ng'ali mu bbaala n'abantu abalala. John lwe yabula ne Kate okumala ennaku 7 bwe yagenda ewa Feibe ng'akomyewo, Feibe teyamwaniriza. Ye kyeyava atandika okumwewolereza amangu nti ddaali lwe nava wano nali neesimba bwenti ku Imperial Hotel e Kampala n'ensanga abazungu Abamerika bannaggagga 2 nga baagala okubatwala e Busongola mu Tooro balabe ku bisolo. Munnange najjuza bujjuza mmotoka mafuta nga tugenda, twayita Fort Portal ne tuggukira embalala gye tuvudde olwaleero okudda. Be natwala bansuubiza okumpereza cceeke ya 800. Lwe ndigifuna tulikyagala okukamala. Feibe bwe yawulira siringi 800 yamukulisaayo bukulisa nti munnange kulikayo nga biggwa. Ensimbi za John olw'okukola ku bawala ababiri abaali mu mizigo n'okubakyakaza mu mmotoka eri ku bbanja zaagenda zeeveera mpola okutuusa lwe zaamukenderako ennyo, ate nga zaayingiza tezikyenkana na zaafulumya. Emipiira gya mmotoka ye ebiri gyakaddiwa ne giraga ewuzi, naye nga tayinza kugula mirala mangu. Kye yakola kwe kugikyusa n'agizza emabega bamawumawu gye batalaba mangu. Emabega gyamalayo omwezi gumu, mawumawu gwe bayita kaliisoliiso n'agiraba n'amulabula nti kama wewe hapana nunua mipira mipya, sisi tutapeleka wewe kwa koti. John bwe baamugamba ebyo lwe yeejuba n'akolayo eŋŋendo nga ziizo ng'agenda ayita eyebbali mu makubo g'omu byalo. Kyokka eŋŋendo ate zaayongera kukaddiya mipiira gye emirala 2 egyali gikyali emiramu. Ensimbi zo yaziweza n'emipiira 2 emijja yali ayagala yakigula. Bwe yamala okufuna emipiira 2 emijja ate n'ayongera okukolerera emirala 2. Ku nkomerero ya Juni wa 1960 yali awezezza ensimbi eziyinza okugigula, naye nno yali agenda e Kampala okugijjayo n'asanga ng'omukulu w'ekibuga ateeze ab'omusolo ku ssaawa ya Queen. John okwewonya emiguwa yatoola butoozi nsimbi ze yalina n'abawa. Ezaasigalawo zaali tezikyamala kugula mipiira, wazira yaddayo obuzibu bwe. Waayitawo ennaku 2 zokka nga John amaze okuwa omusolo, Kate n'amuweereza ebbaluwa ng'egamba nti ebisale by'ennyumba babimmanja bubi, biweereze mangu. Ennyumba baŋŋambye okugingobamu enkya nga sisasudde ebisale. Ensimbi z'ennyumba ze baali babanja Kate zaali za myezi 2. John obutaswala mu maaso ga Kate yakwata ssaawa ye ey'okumukono gye yagula siringi 250 n'agenda n'agisingira omuwozi w'ensimbi ow'e Kayama n'amuwola siringi 100. Endagaano John yakola yakuzzaayo siringi 2 oba oli okutwala essaawa nga John ennusu 2 zimulemye okuzzaayo mu myezi 3. Siringi 2 John byamulema okuzzaayo
essaawa n'erugenda so nga yali yakamala nayo emyezi 6 gyokka. Essaawa ng'emaze okugenda John yafuna omukisa ate ne yenyagira siringi 600. Ezo yazifuna mu ngeri eno. Ku Sande emu mu ttuntu yava e Kampala ne munne William ne bakwata eri e Masaka. Bwe baamala okutuusa abantu e Masaka ne bafunyamu okudda e Kampala. Essaawa emu ey'ekiro yasanga bayingira Lwera. Baali batuuka mu Lwera wakati ne basanga nga motoka y'omusawo omu omuddugavu eyali alaga e Masaka yaakagwa bweti mu Lwera. Tebaalwa ng'omusawo bamusika mu mmotoka. Baamusikamu nga taliimu nakategeera. Olwamusika mu mmotoka nga bakwatakwata mu nsawo za mpale ezo zonna, omwo John mwe yazuula siringi 600 n'aziwa mangu munne n'azitwala mu mmotoka yaabwe. Olwamala okussa ensimbi mu mmotoka nga bombi badda mu kubya kuyamba musawo, baali bali awo nga n'omuzungu omu abatuukako. Omuzungu yali ava Kampala. Omuzungu yaba yakayimirira bw'ati awaali omusawo nga n'emmotoka endala zibatuukako nga bonna bakola byakuyamba musawo. Omuzungu ye yatwala omusawo e Masaka mu ddwaliro era ye yakubira ne poliisi lipoota y'akabenje ako. John ne William baaleka omusawo bamutwala e Masaka mu ddwaliro nga bo bambuka ku kibuga na munyago gwabwe. Omusawo yamala mu ddwaliro essaawa 9 mulamba nga tannadda ngulu, era bwe yadda engulu yali tayinza kumanya bantu abamunyagako ensimbi ze. Abamunyagako essaawa ye gye baamusumulula ku mukono, abo nabo ate baali balala nabo teyabamanya. Ensimbi John ze yanyaga ku musawo ze zaamuyamba okugulira ku mmotoka ye emipiira 2 emirala egyali gibulako. Ensimbi ezo zaamusobozesa n'okukyagasa ku Feibe ne Kate be yali aludde okutwalako mu mazina ne mu bbaala. Ku Feibe ne Kate tekwali amanyi nga John yalinayo muwala omulala gwakyakaza. Buli omu yali yeerowooza nti ye yekka ye mukwano gwa John. Mu biseera ebyaddirira John era ensimbi zaagenda zeeyongera okumukaluubirira ennyo okufuna, ng'oluusi Feibe oba Kate bw'amugamba nti ddaali tugendeko mu bbaala tusanyukeko, addamu nti leero siriimu, tuligendayo nga 9.